Selling in Tinder New Market, of course, are doing what we do best with Market Update, where we get to move around Kampala, finding out some different commodities and foods that are actually sold in the markets. And of course, I get to find another lady who's into foodstuffs. How about I introduce how she introduces herself? Kulamsizanya. Yes, sir. Amanya Gogwan. Amita Rosemary to Washington. Rosemary, so kombuli ku business yeno. Ndabo tunda mcheli, kawo. Ndaba nyanya, ndaba buli kimu, ndaba amatoke, ndaba pumpkin seeds. Business yenu wajitandika di? Maze emyaka 15. Emyaka 15? Wekoleddemu biki obwo basoka okumbuulira? Bitonotono tibingi, kasita ekikulu tusomesa abaana. Tufuna ekyokulya, tubeerawo mpola mpola. Guno omuceeri guno ono kawo obijja wa bino? Tebisobole nakawa. Nakawa? Nali amasitowa. Abantu mubaleeta nibateekawo mbatukomera ntuleeta. Business eno ogisanze otya? Kubanga ndaba ebintu byolina bingi, kitegeeza otambula nnyo okuleeta buli kimu, wotameloni nanansi. Ogisanze otya business eno? Business yoti nyangu. Okulondereza sente ziba nzibu, lusobireeta osanga lusi biramu byengedde, lusi osangamu ebitengedde, lusi tibitambula bulungi. Ebyo konka embeera yona tujugumira. Kati magezi ki gwandibadde owaba omukazi ali ewaka akulaba nga ye alinze sente z'okukameeza? Alinze sente z'akameeza. Ayina kwerwanako, tugamba ngwafuna sente nyingi. Naye afuna 500 esobola kumutandikira. N'akwata mpola mpola n'abaawo. Biriwo ebyanguwa okutambula, ebyokuleba ngu ekyo kyoni kirako omuceeri tugukumaraho wiiki nikiiha kyona? Ekikula kukawo kati nk'obumondi, wotameroni, n'enanansi, ebiva byangu wakutambula. Ate naku ki kuva ku mande paka ku sande mu wiiki yonna, lunaku ki lw'omanyi nti luno lwo shuwa diru? Yo tebeera suwa diru. Ebintu bibeeramu na Katonda. Kati oluusi oleeta bitambula, oddayo enkya. Oluusi oba olesere obutatambudde, leero osubwamu n'oddayo oluddako. Kati oluusi tusuubula mande, n'olwokusatu n'olwokutaano. Ate munaku enkulu? Enaku enkulu oluusi bitambula mu nnyo nka 24, 23 awo. Ebya Desemba? Gwe owummulako ddi? Okuwummula kwe kubeerawo kwakati olunaku lukulu mba ngenda nindya Krismasi. Oba kati oba ogenda mu kyalo, oba osigala muno mu Kampala? Nsigala muno mu Kampala. Gwabe wakati bakumisinga? Waka oluusi ngenda yo ennaku nkulu zitanaba kutuuka. Omanya nti ebyo okimaze n'okimala? Kimaze nkimaze. Kati katwogere ku message owa abakazi abali mu tulabe essaawa zino abali ewaka nga yagamba mbu ye ssaawa 24 aba alinze sente z'okukameeza awo, obawa magezi ki nga bali mukolera ngalo? Amagezi agumbawa ninde kusooka kusaba Katonda kubawa amaani n'okusobola kwebiisawo mbeeri babone kutambula mu maani ga Katonda kama bayambe. Mbamuwa 500 ngenda kumala emyezi ebiri oba esatu Mukama yafuna akafuwa akolera sobola kubaawo. Yasangiza akameeza takyazeetaaga. Right, there you have it. Now an interesting one coming in from, of course, Rosemary. Rosemary, ngati tunagenda katuogere ku matoke gali ogajjawa ndabe eminwe miwanvu amatoke. Matoke just batusangisa enu kwaomanyiridde osuubula ku motoka bakuwa lusi bakuletana wanawutuli. All right, an interesting one. Now, if you're interested in sema toke, rice, Irish potatoes, any fruits, be it watermelons, be it even the pawpaw seeds. We have learned that pawpaw seeds are actually very healthy. So come down here, look for Rosemary in Ntinda View, a new market, and of course, get yourself acquitted with whatever you need as far as keeping yourself healthy and food-wise is concerned. Now, cross over to studio, of course, to myself and Victoria.